Mulukungana lwa bannamawulire olutuuziddwa olwaleero, Norbert Mao ategeezezza nti ng'ab'oludda oluvuganya gavumenti bakkaanyizza n'ebyavudde mu kulonda. Yalwanye olutalo n'awangula. Ono y'omukyoka ategeezezza nga okuwangula kwa DP bwe kwavudde ku nsonga eziwerako nga zino azitadde ku kibiina kya NRM wamu ne gavumenti. Bakozesezza obuyinza bwe balina ne baggulawo booda abalonzi baddeyo njoki. Bajja kusooka bakolewo ssente ez'amangu kugenda okomawo ng'akalulu kawedde. Samu agaba ngono yakulira ebyokulonda e Busia yalangiridde Oundo okusalawo ttaano ez'ekiro wakati mu kujaganya okuva mu banna NRM. As a returning officer for Busia Electoral District, I declare Wanyama Oundo Steven was obtained the largest number of votes elected chairperson for Busia District. Reconciliation kubanga wali obutakwatagana mu kanso. Buvunaanzibwa bwe mwatuwa tutandise obbalagako. Ekigezo ekisooka tukiyise. The contest is over. So as people and leaders of Busia, we should unite for the growth and development of our district. Yes, sentebe wakachiko kebio kulonda engineer Badru Chigundu. Asabi abantubo na okumuwa magezi, kungeri yomoze go kugulida balonzi jokusobla okuruwa nisibu wa mungu. I'm mentioning this because commercialization of elections is an evil. Kula kusiba na mtu kuva kumacha, nozi vio vudi, ngataridi, atenga guomu isi. Ebisera bingi. Wazi wabawe misange jitwalibwa mu kkooti kumpi buli luvannyuma lwa kulonda ng'okusinga gye kusa kukugulirira abalonzi. Julia Senkandwa, NTV.